Motoka eno ey'ekika kya takisi yadde teyina kikuubo yeekozesebwa abakulembeze b'eggombolola ya Masajja okugenda okulondoola emirimu gya munisipaali ya Ssaabagabo Makindye nga kw'otadde n'okukungaanya emisolo. Wabula eno yafuuka dda ganyegenya ng'abakulembeze bagamba nti bagikozesa ku lwa Katonda okutuuka gye balaga. Oluusi n'oba wa transport ne balinnya zo nti tubadde tulina ne motocycles ne weesala nga divisions ezimu ziyina bakyala ate nga eyendeje motocycles gezine abantu bamanyi kukola ki kuvuga motocycles. Okusoomoozebwa kuno tekukoma ku ggombolola ya Masajja yokka wabula n'eggombolola endala ezikola munisipaali ya Makindye Ssaabagabo nazo zikaaba ekizibu ky'ekimu kye bagamba nti kivuddeko okuzingamya kw'empeereza yaabwe ey'emirimu ekyabaviirako n'okulema okukungaanya omusolo gw'omwaka oguwedde nga bwe baali bagusuubira. Fe twali tutaddemu biliyoni 8 ne miliyoni nga 6 ez'omusolo ntukungaanyaako biliyoni ezikunuukiriza 7 ekitegeeza abo baatu balira ku 10 ezitali mu bajeti yaffe. Kati olwaleero bassente b'eggombolola ey'Amasajja ne Bunnamwaya bakwasiddwa motoka kapyata zibayambeko okukungaanya omusolo mu bantu nga zino zibakwasiddwa mmeeya w'eggombolola eno Godfrey Kabuzi Ssemwanga ng'ali wamu n'abakulembeze abalala. Bw'abadde abakwasa motoka zino bassente basoose kubabuulira bye balina okugoberera nga bakozesa motoka zino bwe batyo ne babalabula nti anaamenya amateeka wa kukangavvulwa. Emotoka efudde yonoonese teyina kugenda mu qualified garage si mu garage zammwe motoka zino za masannyalaze. Nakati ffe nga munisipaliti tumanyi garage ezisobola okukanika motoka za masannyalaze. Mayor Godfrey Kabuzi abalabudde ku buli bw'enguzi obweyongedde mu kwerimbika mu bbo ne batuuka n'okulema okukungaanya omusolo ekizingamizza obuweereza. Naye wano waliwo ebintu bibiri ekisooka ababadde bakwata ku musolo gwaffe wano Makindye Ssaabagabo ng'emmotoka zigenzeeyo bafudde oba mukugu omukugu oba kansala awedde. Mu ngeri emu mmeeya aweze okufaafaagana ne bassentebe ababulankanya ensimbi ezirina okugenda mu bukiiko bw'ebyalo ekiviiriddeko okuvumaganya obukulembeze bw'eggombolola eno. Teeka lyatugamba lya local government, local government api ekugamba zofunye 25% za kansa LC1 10% LC2 so si lwakuba si gw'oyogera bwogezi nti zisente ezi. Bo bassentebe abakwasiddwa emmotoka bategeezezza ng'emmotoka zino we zijjidde mu kaseera kennyini ke bazeetaagiramu kubanga babadde bayita mu kusoomoozebwa okutambula okunoonya omusolo. Omusajja abadde avuga akamotoka Jacqueline Nantale, BBC Refina, Gambuze.